Butereevu nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG bulijjo wano we tusinziira okuba nga tukutuusaako biki ebigenda maaso mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga lyattu erya Uganda, mawanga agatuliraanye awamu n'okwetooloola ensi yonna yonna. Olunaku olwaleero lwakubiri ennaku z'omwezi 31 lwe lunaku olusembayo mu mwezi guno ogwokusatu omwaka tuli mu gwa 2026. Kakati wano mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda tulaba nti nno buli lunaku olukya twongera okuzuulayo olunyiriri olulala oba olyawo lwe tulina okuba nga ate tunnyonnyola newankubadde okumala ekiseera tugenze maaso okukola analysis awamu n'okgezaako okunnyonnyola wano ku mukutu ogwa Point Media UG ku biki ebigenda maaso na biki bye bitegeeza. Kakati mu kaseera kano kimanyikiddwa bulungi nnyo nti no Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu buwaŋŋanguse wali eri mu ggwanga erya Amerika, wabula wakyaliwo abo abakyabuusabuusa kabe kasinge n'okukuba ebituli mu nkola ya Kyagulanyi ey'ebintu, kyokka ng'ajjukira nti okumala ebbanga kaakati bukyanga ekisinde ekya People Power kimerukawo mu mwaka gwa 2017-18, Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze mu maaso okututegeeza nti obumu ku bukodyo bw'agenda okukozesa kwe kulabisa gavumenti ya Mwami Museveni, era bw'atyo n'akubiriza abavubuka babeere nga bagenda ku mikutu emitimbagano, babeere nga bafaayo okwenyigira n'okumanya ki ekigenda mu maaso mu kisawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga lyabwe, era bwe batyo bakozese kamera zaabwe nga emmundu zaabwe okgezaako okulaga ensi yonna yonna kiki ekiri wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula kaakati Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye kennyini ate yali mu mawanga ag'abazungu era ng'ali mu kukola ensisinkana n'abakungu abawererako ddala wali eri mu mawanga mu ggwanga erya Amerika, wali eri ku Capitol Hill, ekimu ku ebyo ebifo ewatuula bassenkulu abakwasaganya era abakola amateeka mu Amerika, na butya Amerika bw'eyinza okukwatagana n'amawanga amalala, kitegeeza nti ate kaakati Kyagulanyi ensonga yazongeddeyo ogusukka ku butya bwekibadde nga kikolebwa wano mu ggwanga erya Uganda. Newankubadde si kipya okubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mawanga gano okwongera okulabisa gavumenti ya Mwami Museveni, naye ate ku mulundi guno yagenze n'ekigendererwa kyokka okulaba nga asobola okunafuya gavumenti ya Mwami Museveni. Alipoota gye tugenda okuba nga tuyisaamu amaaso erina omutwe omukulu ogugamba nti Exile Politics, Bobi Wine opens new front against Museveni. Ebyobufuzi eby'omu buwaŋŋanguse, Bobi Wine yagguddewo olutabaalo olupya ku butya bw'agenda okweŋŋanga Mwami Museveni. Wampuliriza ku Point Media UG, alipoota eno yakoleddwa aba The Independent, omukutu ogw'amawulire ogwaggulwa, wuliriza kigenda kwewuunyisa naye nga kyekyo, omukutu ogwaggulwawo era ogukulemberwamu omukulu amanyikiddwako nga Andrew Mwenda P002 owa Patriotic League of Uganda. Kakati kitegeeza ki okubanga omukutu ng'ogwo guvaayo okukuba ttooki mu mbeera Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'alimu wali eri mu ggwanga erya Amerika? Ekyo nno kiba kikutegeeza nti ekigenda mu maaso sayidi eri ddala si muntu era kyetaaga okwogerwako. Kyova olaba nti naffe wano ku mukutu ogwa Point Media UG tugenda kuba tukuyisizaamu mu alipoota eno buli kimu kyonna kyonna obeere nga osobola okukitegeera bulungi nnyo. Lwaki nkutegeeza nti kyandiba nga kyewuunyisa okubanga omukutu ogwa Independent ogukulemberwamu Andrew Mwenda gwe gukoze alipoota eno, olw'ensonga nti Andrew Mwenda tomujja wa General Muhoozi Kainerugaba waali, era y'omu ku abo abakkiriza nti General Muhoozi Kainerugaba y'asaanidde okubeera omukulembeze addako ow'eggwanga erya Uganda. Naye ate omukutu gwe gugenze mu maaso okuba nga guvaayo okukuba ttooki ku ki Robert Kyagulanyi Ssentamu kyakola wali eri mu ggwanga erya Amerika, era na butya bwe kigenda okukosa gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni, omusajja amaze mu buyinza emyaka 4 bweddu kaakati obw'eggwanga lino erya Uganda. Wali ku mukutu nakusaba beera mugumiikiriza maaso ku lutimbe kabina ku ddongo, ensonga zonna zonna tubeere nga tusobola okuzitegeera bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati nga tugenda butereevu mu alipoota eno, tulabyeko nti no Robert Kyagulanyi Ssentamu okusookera ddala ne we yali tannagenda wali eri mu ggwanga lya Amerika kubeerayo mu buntu, yali asobodde okwogerako ku platforms ezimu ez'amaanyi. Jjukira nti n'ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogwa February yasobola okwogerako wali eri ku kiyitibwa Geneva Summit for Human Rights and Democracy, gye yayitira ku mikutu emitimbagano n'ayongera okulabisa gavumenti ya Mwami Museveni. Ate ennaku z'omwezi nga 23 bw'atyo n'ayogerako mu palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya, era nga nabyo twasobola obbikutuusaako wano ku Point Media UG. European Parliament emu ku ezo ezigenda mu maaso okubanga zisalawo
naddala manga ag'e Bulaaya gakwatagana gatya n'eggwanga erya Uganda. Kyagulanyi ku mulundi guno tulaba nti nno ensisinkana zonna z'agenda okuba nga yeenyigiramu agenda kubeerayo mu buntu era tagenda kuba nga abeerayo bubeezi ng'ayitira ku screen oba ki, wabula mu buntu, ekintu ekyongera ddala okuteeka akazito ku gavumenti ya Mwami Museveni. Kakati newankubadde bwe gutyo bwe guli, newankubadde analysis ezisinga okuva mu batunuulizi b'ensonga era bakakensa mu byobufuzi awamu n'ebyamateeka okwetooloola ensi yonna bavayo okutegeeza nti kino tekibeera kirungi eri gavumenti ya Mwami Museveni. Naye ate era tulaba waliwo abo abali mu gavumenti abagenze mu maaso okuyiwa amazzi mu ki Kyagulanyi kyakola, nga bagezaako oboolyawo okumala amaanyi mu baabo abanoonya enkyukakyuka era nga bagezaako okutegeeza nti byonna Kyagulanyi byakola byappa, tebirina kye bigenda kuvaamu. Tulabyeko omukulu ambasada Adonia Yebale gye buvuddeko awo nasobola okutuusaako ku biki bye yavaayo okuba nga ayogerako ku interview ye ku Radio M gye buvuddeko yali wiiki ewedde. Ambasada Adonia Yebale ng'agamba nti Kyagulanyi kyakola buli omu yenna asobola okwekubisiza ebifaananyi ku Capitol Hill era Kyagulanyi waliwo ensonga lwaki talina bifaananyi byonna na baseneta awamu ne ba congressmen abamu ku abo abagenda mu maaso okukwasaganya ensonga. Naye ate mu article eno, mu ripoota eno tugenda kwongera okuyiga n'okumanya obuvune Kyagulanyi bw'atuusa ku gavumenti ya Mwami Museveni olw'okuba ali wali eri mu ggwanga erya America. Kakati nga tugenze butereevu, ripoota eno etandika etegamba nti Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine, president of the National Unity Platform NUP and a presidential candidate in the 2026 elections, has entered a new phase of his political struggle, shifting the battleground from the streets of Kampala to the corridors of power in Washington, D.C. Kyagulanyi, president w'ekibiina ekya National Unity Platform era eyeesimbyewo ku ky'obukulembeze bw'eggwanga mu kalulu k'omwaka gwa 2026 kaakati ayingidde essuula empya mu struggle ye ey'ebyobufuzi olw'ensonga nti olutabaalo kaakati yaluggye ku streeti za Kampala bw'atyo n'alutwala mu nkuubo ez'obuyinza ez'abamu ku abo ab'amaanyi wali eri mu Washington DC mu ggwanga erya America. Report etugamba nti now spending extended time in the United States, the 44-year-old opposition leader is positioning himself closer to the very government that bankrolls a significant portion of Uganda's budget and security apparatus, betting that political pressure, congressional lobbying and diaspora mobilization can succeed where domestic protests have repeatedly been crushed. Report etugamba nti Kyagulanyi mu kaseera kano ng'obudde bwe obusinga kaakati buli wali eri mu ggwanga erya Amerika, omwami ono ali mu kweteeka ku kifo oba mu mbeera ey'okuba nga asemberera gavumenti etera okuvujjirira ekitundu ekinene ekya budget oba embalirira y'eggwanga erya Uganda era ali mu kwesembereza mu bantu abatera okuvujjirira n'ebyokwerinda by'eggwanga erya Uganda nga kigendererwa ky'ekyokuba nti ateekawo akazito ak'amaanyi era ekigendererwa ky'ekyokulaba nga asobola okwenfuluwensinga ba decision makers ng'abasisinkana ng'abawa obubaka era nga amobilizinga public support okusobola okutuuka ku ki ky'ayagala. Congressional lobbying okuba ng'abasemberera okubasisinkana ali mu kugezaako okuba influencinga kubategeeza ki kiriwo ate n'atakomaawo wabula ng'asuubira nti n'okukunga obuwagizi okuva mu abo abali wabweru w'eggwanga Ssaabazungu bokka wabula nga kw'otadde ne Bannayuganda kijja kuyambako okulaba nga struggle eno yeeyongerayo era n'okufuna ebibala okusinga oba okusoba wa okwemulugunya awamu n'okwekalakaasa okubadde nga kukolebwa wano mu ggwanga erya Uganda kwakulembeddemu we kubadde nga kulemereddwa era nga kunyigirizibwa. Report egamba nti in Washington, the new president spends his days in meetings with congressmen, policy researchers, human rights organizations, journalists, and diaspora leaders, carefully assembling an international pressure campaign aimed at forcing political concessions back at home. Mu Washington gyali President wa NUP Kyagulanyi ennaku ze ezisinga
azimala mu meeting ez'enjawulo n'abasajja abambadde amakooti n'abasajja abatuula ne babaako ne bye basalawo. Abo abanoonyereza ku nkola ki ezinaayamba Amerika, ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu, bannamawulire awamu n'abakulembeze bannayuganda mu mawanga ag'ewabweru, era nga ali mu kupanga n'obugenderevu obw'amaanyi okulaba nga kampeyini eno esobola okuviirako amawanga gano ag'abazungu okuteeka akazito ku gavumenti ya Mwami Museveni okusobola okulaba nga wasobola okubeerawo ddiiru etuukibwako, wasobola okubeerawo okuteeseganya okukkiriziganyizibwako wano eno ewaka mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda. On March 27th, Bobi Wine appeared in a town hall in Washington where he urged American lawmakers to cut off the support they grant to the Ugandan government. The town hall was hosted by Onero Institute, a youth-led non-profit research organization training the next generation of leaders. Ennaku z'omwezi nga 27, ennaku nga ziizo eziyiseeko emabega lwabadde lunaku Lwakutaano wiiki ewedde. Alipoota etugamba nti Bobi Wine yalabikako mu meeting emu wali eri mu town hall mu Washington, era ng'eno yakubiriza abo ababaga amateeka ga Amerika, ababaga enkola, babeere nga batema obuyambi bwe bawa gavumenti y'eggwanga erya Uganda. Jjukira nti nno nga nkuguddemu katono nnyo okuva ku alipoota eno gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG, ensonga eno tulaba nti nno waliwo abagivumiridde nga bagamba nti Kyagulanyi mu kugenda mu mawanga gano ag'ewabweru ali mu kutunda gavumenti era ali mu kutunda omwoyo gw'eggwanga erya Uganda. Ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni kennyini avaayo okutegeeza nti Kyagulanyi akozesebwa bukozesebwa, byagenda mu maaso okuteekako essira, tabikola ku lwa bulungi lw'Abannayuganda, wabula akozesebwa abazungu okuleeta obutabanguko mu ggwanga erya Uganda, embeera ebeere nga tekyali ntebenkevu. Wabula Kyagulanyi emirundi n'emirundi, wulirizawo bulungi, Kyagulanyi emirundi n'emirundi agenze mu maaso okunnyonnyola ng'agamba nti ekimutwala mu mawanga gali ag'abazungu okuba nga akubirayo emiranga n'okujja akakookolo, Mwami Museveni kaalimbiddeko abazungu bano okumala emyaka 4, ekyokulaba nti si bajja bafuge eggwanga erya Uganda, si be babeera basalirawo eggwanga erya Uganda, wabula bakomye okuyambako abantu abanyigiriza Bannayuganda, era nga yakkiriza nti singa obuyambi buno buba tebuliiwo, gavumenti ya Mwami Museveni eba ejja kunafuwa. Kati mu alipoota eno etugamba nti ng'ennaku z'omwezi 27 Kyagulanyi yagenda wali eri mu town hall in Washington, ng'eno yakubiriza abakola amateeka, ababaga amateeka b'Amerika okusala obuyambi bwe bawa gavumenti ya Mwami Museveni, era nga olutuula luno lwagenda maaso okuteekebwateekebwa aba Onero Institute, ekibinja ekigenda maaso okukola research nga kiri mu kuteekateeka abakulembeze ab'omugigi okunaddako. Alipoota egenda maaso ng'etegeeza nti Bobi Wine said the millions of dollars in US funding is what has sustained President Museveni's government in power for 4 decades. The artist turned politician urged the US to use sanctions and tools like the Global Magnitsky Act to rein in President Museveni and his son General Muhoozi Kainerugaba, the Chief of Defense Forces, for what he termed dictatorship and oppression of Ugandans. Kyagulanyi yategeezezza abakungu mu Amerika nti miliyoni ne miliyoni za dola Amerika yaabwe zeeteeka mu gavumenti ya Mwami Museveni ze zisobodde okugibeezaawo okumala emyaka 4. Era bw'atyo n'akubiriza Amerika ebeere nga ekozesa envumbo awamu na buli kimu kyonna kyonna ekyetaagisa ekyo ekyesigamizibwa ku tteeka erya Global Magnitsky Act, babeere nga bagenda mu maaso okuwaliriza Mwami Museveni bafune engeri gye basobola okumukontrolinga oba okumulimitinga, ate ne mutabani we omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, olw'ensonga nti be bakulemberamu
obukulembeze obwannakyemalira era bwe batyo ne banyigiriza bannayuganda. Alipoota egenda maaso ng'etunnyonnyola etugamba nti the Magnitsky Act kye ki? Is a 2016 US law empowering the US president to impose targeted sanctions, including visa bans and asset freezes on foreign individuals or entities responsible for serious human rights violations or significant corruption worldwide. It acts as a permanent, globalized tool to penalize corruption and abuse. Kakati, ku nsonga y'envumbo gavumenti ya Mwami Museveni si nti tezirabangako. Era si bagenyi wekituuka ku nsonga z'envumbo kubanga tulabye abakungu bangi nnyo mu gavumenti ya Mwami Museveni nga kw'otadde n'abo mu UPDF nga bateekebwako envumbo olw'ensonga olw'obulyake, Sipiika Anita Among, ne bateekebwako envumbo olw'okulinnyirira eddembe ly'obuntu, Lieutenant General Kakati retired Peter Erweru, omukulu retired General Kale Kayihura awamu n'abalala nga Abel Kandiho abateekeddwako envumbo olw'okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Kakati no etteeka lino eno erya the Magnitsky Act lyateekebwawo mu mwaka gwa 2016 era nga lino liwa pulezidenti wa Amerika amaanyi okuteeka envumbo awamu n'okugaana abantu okugenda mu ggwanga eri Amerika oba okukwata ebyobugagga byabwe eri omuntu ssekinnoomu oba ekitongole ababeera balinnyiridde eddembe ly'obuntu oba nga beenyigidde mu bulyake bw'okubulankanya ensimbi y'omuwi w'omusolo. Era ng'etteeka lino likola nga permanent ate nga limanyikiddwa mu nsi yonna nga ekyo ekiyambako okukangavvula abalyake awamu n'abeenyigira mu kulinnyirira eddembe ly'obuntu. Kyagulanyi mu kwogera kwe yasabye abakulu bano eno okuva mu ggwanga eri Amerika bakumye okuteeka ensimbi mu gavumenti ya Mwami Museveni naye bakozese buli kimu kyonna kye balinawo okusobola okufuga n'okukomya Mwami Museveni ne mutabani we General Muhoozi. Alipoota egenda mu maaso ng'etegeeza nti Bobi Wine's campaign is to win over those who sit to the levers of American power that could squeeze Kampala on aid, human rights and political freedoms. He enumerated the torture and repression of the Ugandan government on opposition, including the incarceration of Dr. Kizza Besigye, who has been behind bars since late 2024 after he was arrested by a joint Uganda-Kenya security operation in Nairobi. Kampeni ya Kyagulanyi eno ki kyeyagala? Wuliriza. Kampeni ya Kyagulanyi ekigendererwa kyayo ky'ekyokulaba nga asobola okumatiza abo abalina influence ennene era abo abasobola okuvaako ensonga okuba nga zikyusibwa wali eri mu Amerika, abo abaliraanye ku buyinza wali eri mu Amerika nga basobola okuteeka akazito ne bakendeeza ku buyambi bwe batera okuwa gavumenti ya Mwami Museveni ne babeera nga ba-influencinga human rights awamu ne political freedoms wano mu Uganda. Era Kyagulanyi bw'atyo n'agenda mu maaso okuteeka ku lukalala bantu bameka, bantu ki abanyigiriziddwa, abatulugunyiziddwa wano eno mu Uganda nga gavumenti yennyini yeebukulemberamu nga kw'otadde n'okusibwa kwa Dr. Kizza Besigye abadde mu kkomera okuva mu mwaka gwa 2024 oluvannyuma lw'okuwambibwa operation eyakolebwa ab'ebyokwerinda abeegattira awamu abeekobaana Uganda ne Kenya mu Nairobi. Alipoota egenda maaso ng'etegeeza nti the meeting was attended by Ugandans and delegates of other nationalities. Bobi Wine's wife, Barbie Kyagulanyi, and activist Agatha Atuhaire, founder of the Agora Discourse, a human rights organization, were among those present. Alipoota egenda maaso ng'egamba nti a week earlier,
Bobi Wine had posted a photo of himself on Capitol Hill saying he had started his international engagements days after he announced that he had fled Uganda fearing for his life. The post was met with some backlash as Bobi Wine received criticism for allying with the US at the time of its military bombardment in Iran that is claiming countless lives. Wulirizawo na wano bulungi nnyo nti wiiki emu ng'olutuula luno terunnagenda mu maaso olwaliwo ennaku z'omwezi nga 27, Kyagulanyi yavaayo n'ateeka ekifaananyi kye ng'agamba nti ali ku Capitol Hill era ng'eyo gye yatandise international engagements ze. Ennaku ntono nnyo nga yakavaayo okulangirira nti asobodde okudduka mu ggwanga erya Uganda olw'okutya nti obulamu bwe bwali buli mu katyabaga. Wabula alipoota etugamba nti ekifaananyi ekyo Kyagulanyi kye yavaayo okuteekayo abamu ku bantu baakivumirira nga bagamba nti kaakati Kyagulanyi ali mu kukolagana n'eggwanga erya Amerika mu kaseera nga Amerika eri mu kusindika ebyokulwanisa bbomu awamu n'ebirala mu ggwanga erya Iran nga bali mu kutta obulamu bw'abantu obuwererako ddala. Ensonga eno bangi nnyo bavuddeyo okutegeeza nti ekyo kyandibadde kiraga nti eggwanga erya Amerika si ddungi era ab'oludda oluvuganya gavumenti tebalina kukolagana nalyo mu ngeri yonna yonna. Naye ate jjukira nti nno newankubadde guli bwe gutyo era gavumenti ya Mwami Museveni ekyafuna obuyambi okuva mu Amerika kubanga ne gye buvuddeko wano eno twalabyeko ambasada w'eggwanga erya Amerika ng'atudde ne minisita Matia Kasaija awamu ne minisita Jane Ruth Aceng okuli owa finance awamu ne health nga bagenda mu maaso okuteeka emikono ku ndagaano eya health ebalibwamu biliyoni kumpi 5.2 mu ddoola z'eggwanga erya Amerika. Kaakati ekyo kibeera kirekawo kiri ekibuuza nti bwe kiba nga ddala abamu ku abo abali mu gavumenti bavumirira okolagana kwa Kyagulanyi n'eggwanga erya Amerika nti Amerika mbi nnyo, bakulembeze ab'amatwale ba imperialists nga General Muhoozi watera okubayita nga kw'otadde ne Mwami Museveni, lwaki nabo tebakomya okubaggyako obuyambi? Kubanga ekyo kitegeeza nti ensimbi nabo ze bafuna zijjudde omusaayi gw'abo abantu abattibwa mu Iran oba n'amawanga amalala nga bwe kitera okwogerwako. Ekyo nno kye kimu ku ebyo ekireetedde gavumenti eno obuzibu ennyo okunnyonnyola kubanga era nga bwe tulabye mu alipoota eno nti Kyagulanyi okugenda kwe mu Amerika yagenze mu maaso okusisinkana abo abavujjirira ekitundu ekinene eky'embalirira y'eggwanga erya Uganda. Nga tweyongeddeyo ku nsonga endala, role of NUP diaspora, omugaso gw'aba NUP abali mu mawanga ag'ewawera. Abamu ku bo baliyo mu buwaŋŋanguse ate abalala baliyo ku nsonga za kukola ekitera okuyitibwa okukuba ekyeyo. Alipoota egenda maaso ng'etugamba nti Bobi Wine has found refuge in the US where his family has relocated to and is planning to use the American capital as the base of his international pressure campaign against Museveni. The US has been a stomping ground for NUP right from its days as the People Power movement canvassing for global support among powerful actors seeking change in Uganda and the strong Ugandan diaspora in the country. Ripooti etugamba nti Kyagulanyi asobodde okufuna obubuddamu mu ggwanga erya Amerika era ng'eno ne famire ye gye yasobola okudda era nga kaakati ali mu kuteekateeka okukozesa kapito ya Amerika nga bbeesi ye w'agenda okusinziirira okuteeka international pressure era ayongezeeyo ne kampeyini ye ey'okunyigiriza Mwami Museveni. Ate nga Amerika eno okuva edda n'edda mu biseera bya people power basobodde okubeererawo NUP, basobodde okubeera ekifo opposition kwesinziirira okunoonya enkyukakyuka era bwe batyo ne basobola n'okukontaktinga abantu okusonda obuwagizi okuleetawo political change.
global support okuva mu abo ba powerful actors kisobole okuleetawo enkyukakyuka mu Uganda ate era ne kitakomaawo wabula ne basobola n'okuzimba diaspora community ey'amaanyi. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG, weebale nnyo okuba ng'okyekumiddeko. Alipoota egenda maaso ng'etegeeza nti the no president met with Daniel Kawuma, NUP diaspora team leader in Washington in what the latter called a critical step in amplifying the voice of Ugandans on the global stage. A series of activities in the US are lined up geared towards mobilization and fundraising. NUP has a strong base in the US in different cities like Washington, Boston, New York, and Los Angeles. Omukulembeze w'ekibiina Kyagulanyi yasobola okusisinkana omukulembeze wa diaspora team wali eri mu Amerika eya NUP amanyikiddwako nga Daniel Kawuma. Era Daniel Kawuma n'avaayo n'ategeeza nti ekyo ekiri mu kukolebwa kintu kya makulu nnyo okulaba nti bongezayo eddoboozi ly'Abannayuganda ku global stage. Era nga kaakati tulaba nti nno ebintu ebiwererako ddala activities ziteekeddwa wali eri mu Amerika mu kusobola okukunga awamu n'okusonda obuwagizi n'obuyambi. Era NUP mu kaseera kano egenze mu maaso okukola base ey'amaanyi mu bibuga eby'enjawulo wali eri mu Amerika okuli Washington, Boston, New York awamu ne Los Angeles. The party is planning a diaspora convention in August in Los Angeles with several high-profile guest speakers expected to grace the event. Ekibiina kiri mu kuteekateeka ekijjulo eky'amaanyi, bali mu kuteekateeka olukuŋŋaana olw'amaanyi mu mwezi ogwa August wali eri mu Los Angeles era nga aboogezi ab'amaanyi ssaawa yonna yonna basuubirwa okuba nga babeerayo. Bobi Wine is also in touch with Robert Amsterdam, an international lawyer specializing in political advocacy and human rights, who helped him in his 2018 international campaign against the Ugandan government when he was tortured after a by-election in Arua. Kyagulanyi tali mu kukoma kyakubanga wali eri mu ggwanga eri Amerika waali wabula ali mu kwongera okukwasaganya ensonga ne Robert Amsterdam munnamateeka nnakinku amanyikiddwa mu nsi yonna era ng'ono okusingira ddala obumanyirivu bwe buli mu nsonga za byabufuzi awamu n'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Ono yasooka kuyambako Kyagulanyi mu mwaka gwa 2018 okwongera okugaziya n'okugeza international campaign ye mu kulwanisa gavumenti ya Mwami Museveni mu biseera Kyagulanyi we yakubibwa n'atulugunyizibwa mu by-election eyali mu bitundu ebya Arua. After the January 15th presidential election, where the Electoral Commission declared Museveni the winner with 71%, Bobi Wine went into hiding and security forces embarked on a manhunt for him. In January, Museveni and the National Resistance Movement marked 40 years in power when Museveni captured power in 1986. Bobi Wine was just 4 years old. Bobi Wine grew up and enjoyed a successful music career under the immense socio-economic growth of the Museveni era, but a lot has changed then. Alipoota etugamba nti oluvannyuma lw'akalulu akaliwo ennaku z'omwezi nga 15 ab'ekitongole ekiteekateeka akalulu Electoral Commission mwe basinziira okulangirira Mwami Museveni nti ye muwanguzi n'ebitundu 71 ku buli 100, Bobi Wine yagenderawo mu kwekweka era ab'ebitongole ebikuuma ddembe ne batandikirawo okumuyigga. Wabula mu January, Mwami Museveni n'ekibiina kye ekya NRM baasobola okuweza emyaka 4 mu buyinza. Museveni kuva we yawamba obuyinza mu mwaka gwa 1986. Bobi Wine mu biseera ebyo Museveni yawambira yalina emyaka 4 gyokka n'asobola okukula n'afuuka omuyimbi ow'akabi. Wabula bingi nnyo bikyusa okuva olwo. For decades, Uganda has been a key security ally of the United States in the Great Lakes
and Horn of Africa regions, particularly in peacekeeping missions and counter-terrorism efforts. Okumala emyaka n'emyaka, gavumenti ya Mwami Museveni esobodde okukolagana n'Amerika mu nsonga ez'okukuuma emirembe awamu n'okulwanisa obutujju mu bitundu ebya Great Lakes awamu ne Horn of Africa, a strategic value that has insulated President Museveni from sustained external pressure. Bobi Wine's calculation is that shifting the conversation in Washington from stability to accountability could recalibrate that relationship. Ensonga eno nze ngikunnyonnyolako okumala ekiseera kaakati nti Mwami Yoweri Kaguta Museveni ekimu ku ebyo by'akozesezza obulungi kkiriza Gaana obeere ng'omuwagira oba nedda ye kozesa UPDF okusobola okukuuma omugaso gwe mu maaso g'Abazungu bano okuba nga bamulaba nga omuntu asobola okubayambako okulwana entalo mu Afrika. Kino kibaleetedde okuba nga bamuwa obuyambi mu ngeri emu oba endala bamwesiga babeere nga abamu ku bo tebakkiriziganya no biki byagenda mu maaso nokuba nga akola mu kisaawe ky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Omwami Boris Johnson eyaliko Prime Minister wali eri mu ggwanga erya Bungereza mu katabo ke akakyasembyeyo yavaayo n'annyonnyola ng'agamba nti newankubadde takkiriziganya na nkola ya Mwami Museveni ku bintu ebimu mu by'obufuzi naye ate alina omugaso mu kukuuma eddembe n'okulwanisa obutujju mu Great Lakes region awamu ne mu Horn of Africa mu Somalia, Ethiopia, South Sudan, Democratic Republic of Congo awamu n'amawanga amalala. Ekyo nga kikulaga nti Abazungu bano balabika nga abeeteefuteefu okubuusa ebirala byonna byonna amaaso kasita Mwami Museveni abeera nga abayambako mu by'okwerinda. Wabula Kyagulanyi okugenda mu Amerika ng'amaze okukitegeera nti Abazungu bano eno y'enkola yaabwe, ali mu kubaza okulaba nga asobola okukyusa mu bintu. Abazungu baleme okulaba Mwami Museveni ng'agenda okuleeta obutebenkevu, wabula batandike okumuteekako akazito olw'ebikolwa bye, ekintu ekiyinza okuyambako okukyusa mu butya we bamulaba. Kyova olaba nti yavaayo n'ayogera ng'ategeeza nti ayagala alabise Mwami Museveni okuggyako akakookolo k'ataddeko okumala emyaka 4 ng'akakookolo ako kazze kalimba Abazungu. In the 40 years Museveni has been in power, he has seen 8 different US administrations, starting from President Ronald Reagan, whom Museveni met in October 1987, the White House. Museveni was a darling of Washington in his early years, with then US President Bill Clinton referring to him as part of a new breed of African leaders in the 1990s. But cracks started to emerge in the 2000s when Uganda adopted multi-party politics and opposition in Museveni grew. Okumala emyaka 4 Museveni gy'abeeredde mu buyinza, alipoota etugamba nti Mwami Museveni yaakalaba obukulembeze bwa Amerika nga bukyuka emirundi 8 okutandikira ddala ku President Ronald Reagan. Mwami Museveni gwe yasobola okusisinkana mu Oktoba wa 1987, omwaka gumu gwokka nga Mwami Museveni amaze okuwamba obuyinza wano mu ggwanga erya Uganda. Era alipoota etugamba nti okumala ebbanga naddala mu myaka egyasookera ddala Museveni nga yakawamba, Abamerika bano baamulabanga ekirabo era ekintu ekirungi ennyo. Era pulezidenti eyaliko mu kiseera ekyo US President Bill Clinton ng'amuyita omu ku bakulembeze abapya abasemazinga wa Afrika abagenda okuyambako. Ebyo byaliwo mu myaka gya 1990. Wabula enjatika zaatandika okulabika. Enjatika mu Mwami Museveni ono zaatandika okulabwa mu myaka gya 2000 Uganda we yasalawo okugenda mu kiyitibwa multi-party politics, okukkiriza ebibiina eby'enjawulo okubeerawo era okukkana nga ab'oludda oluvuganya batandise okukuba ebituli mu Mwami Museveni. Dr. Kizza Besigye
former political commissar, stood against the president in the 2000 election and eventually flew into exile following threats. Fast forward, and Bobi Wine is in the same predicament. Alipoota etugamba nti Dr. Kizza Besigye mu mwaka gwa 2011 eyali munywanyi we ate ye yasooka okumwesimbako, wabula oluvannyuma lw'akalulu ako n'agenda mu buwaŋŋanguse oluvannyuma lw'obulamu bwe okutiisibwatiisibwa. Kyokka ate kaakati nga tuli mu myaka gino, Kyagulanyi Bobi Wine ali mu mbeera ey'akattu y'emu naye ali mu buwaŋŋanguse. General Muhoozi has leveled attacks on Bobi Wine and the two sparred on X, with Muhoozi claiming that Bobi Wine had left the country earlier in January after the election. The CDF declared that the military was looking for Bobi Wine dead or alive when the opposition leader was believed to be in Uganda. Security forces laid siege on Bobi Wine's home for 2 months until it was called off days ago after it became public that he had fled Uganda. Security officers harassed Bobby in her home and demanded to know his whereabouts. The military men vandalized the home in Magere, Wakiso district, and it is currently deserted after the siege and roadblocks leading to his home were called off. Ng'embeera eyo emaze okutuusibwa ku Dr. Besigye, kaakati kirabwa nti y'embeera y'emu ne Kyagulanyi gy'alimu, wabula we kituuka ate ku muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, mutabani wa Mwami Museveni, alipoota etugamba nti ababiri bano wakati we ne Kyagulanyi bagenze maaso okuwanyisiganya ebigambo. Era General Muhoozi yavaayo n'ategeeza nti bakomando be bali mu kuyigga Kyagulanyi kabeere mulamu oba mufu. Kyokka ate teyakoma awo, wabula n'asindika ne bakomando ge mu maka ga Kyagulanyi abaatuusa obulabe ku Bobby nga bagezaako okumanya wa Kyagulanyi gy'ali. Okusinziira ku alipoota eya Daily Monitor gye buvuddeko, twakitegeddeko nti okulumba okwo okwaliwo ennaku z'omwezi nga 23 mu kiro ky'olunaku olwokutaano, SFC oba bakomando ba General Muhoozi baafunako signal gye bakkiriza nti yali eva mu ssimu ya Kyagulanyi. Era mu kukola obulumbaganyi obwo kitegeezebwa nti baali basuubira nti bagenda kusangayo Robert Kyagulanyi Ssentamu, kye bataakola ne bakomekkereza nga nte bali mu kutulugunya mukyala we. Alipoota etugamba nti okumala emyezi 2 mirambirira, amagye gabadde gasazeeko amaka ga Kyagulanyi paka ennaku ntono nnyo emabega, kasita bakitegeera nti nno Kyagulanyi takyalimu mu Uganda, ne bagenda mu maaso okuba nga bagavaamu. However, the two-time presidential candidate has switched gear. He virtually addressed recently elected leaders of NUP at the levels of MP, district chairperson and mayor. Wabula, alipoota etugamba nti Kyagulanyi kaakati akyusizzaamu okwo ku nkola, ayongeddemu ebbugumu, era gye buvudde nako yasobola okwogerezeganya n'abakulembeze ba NUP abaakajja balondebwe abali ku ddaala ery'obubaka bwa palamenti, ba chairperson, ba ssentebe ba district awamu ne ba meeya. Bobi Wine has said he will return at a time of his choosing. There have been reports of negotiations behind closed doors between the government and some unidentified actors, but Bobi Wine has dismissed them. We have never been disagreeable to dialogue. We are for dialogue, but we don't believe in transitional dialogue. We believe in constructive and principled dialogue. I am not going to negotiate for my freedom. My freedom has to be guaranteed, Bobi Wine said. Kyagulanyi yategeeza nti mu kaseera akatuufu era ku budde bwe ajja kukomawo mu Uganda olwo balyoke bamukole kye baagala. Wabula ate alipoota ez'enjawulo zivuddeyo okulaga mbu waliwo abo abali mu kuteeseganya mu ngeri ey'ekibba ne gavumenti, wabula ebyo Kyagulanyi avuddeyo okubyegaana ng'agamba nti tagaanangako kwogerezeganya na muntu yenna.
he has never been disagreeable to dialogue. Era agamba nti ng'ab'ekibiina kya NUP okuwogera kuno eno okuteeseganya kuno bakukkiririzaamu nnyo naye kye batakkiririzaamu ye transitional dialogue, okwogera okw'okwetunda, okwogera okuwaayo nti kakati mpa kino ngula zino nkole kino. Yagamba nti kye bakkiririzaamu ye constructive and principled dialogue, okwogerezeganya okuli ku mulamwa okugenda okuzaala ebibala ate nga kwesigamiziddwa ku nkola ntuufu. Era n'ategeeza nti tagenda kusaba muntu yenna yenna ku lwa ddembe lye, eddembe lye lirina okukakasibwa. Alipoota etugamba nti NUP Secretary General Lewis Lubongoya and leader of opposition Joel Senyonyi, who doubles as party spokesperson, have stepped up the mantle of party leadership as Bobi Wine is away. The pressure campaign is also aimed at securing the release of hundreds of political prisoners of NUP who have been jailed by the government, including during the last election. Museveni MK move yesuula esembayo kwa alipoota eno. Alipoota etugamba nti Museveni and Muhoozi are also courting American power. Nga Kyagulanyi agenda maaso n'okusisinkana n'abakungu wali eri mu Amerika. Ne mwami Museveni awamu ne General Muhoozi nabo bali mu kukola bukubirire okulaba nga basobola okufunayo okwo omu ku abo n'abawolereza. Jjukira nti na alipoota eziwererako ddala zaatambulako mu mwezi ogwa February. Kyategerekako nti omwami amanyikiddwako nga Joseph Slavic yagulwa mwami Museveni obuwanana bw'ensimbi abeere ng'amuwolereza. Wabula ate ejjo ly'abalamu wano eno General Muhoozi ne General Museveni baasisinkanye retired US General amanyikiddwako nga Michael Flynn. Era nga kitegeezebwa nti ono alina ne kampuni nnambirira esobola okuwolereza gavumenti ya mwami Museveni era okugezaako okulungiya ekifaananyi kye mu Amerika abeere nga tateekebwako nnyo kazito. Bino nno bikolebwa newankubadde ate abamu abali mu gavumenti bagamba nti Kyagulanyi ki kyakola tekirina ngeri n'emu gye kikosaamu. Ambassador Adonia Yebale y'omu ku abo abayisizzaamu obubaka obwo okumala ekiseera, naye ate kaakati n'alipoota eno etugamba nti nga mwami Museveni nga Kyagulanyi wali eri mu Amerika agezaako okwongezaayo olutabaalo lw'okuggyako gavumenti ya mwami Museveni, naye ne Museveni ne Muhoozi nabo baasobola okwogerezeganyako era bwe batyo ne bafuna n'ekijjulo ne General Michael Flynn yaliko US National Security Advisor okumala ennaku era nga bw'atyo yaliko wano eno mu Uganda. Flynn ono obwino bwe atulaga nti yakolerako gavumenti ya Donald Trump eyasooka mwaka gwa 2017 era nga kikkirizibwa nti ne buli kati akyalina enkolagana ey'enjawulo n'obukulembeze bwa Amerika, nga y'ensonga lwaki mwami Museveni ne General Muhoozi bayogerezeganya naye. Report egenda maaso okututegeeza the visit was organized by Ugandan ambassador to the US, Robbie Akonge, at a time of mounting sanctions and frayed relationships between the two countries. In February, US Senate Chairman of Foreign Relations Jim Risch said the US could slap sanctions on Muhoozi for his actions as Uganda's military chief. Several Ugandan generals have been sanctioned by the US for torture and brutality against the opposition. Muhoozi has bragged about killing NUP supporters and boasted about torturing Bobi Wine's bodyguard Eddie Mutwe, who was arrested on his orders last year. The CDF has clashed online with US Ambassador to Uganda William Pope and other Western diplomats. In a bid to ingratiate himself with the powers that be, Muhoozi sent out tweets saying Uganda would intervene in the US war on Iran on Israel's side. Olutuula luno wakati wa General Michael Flynn lwateekebwateekebwa ambassador wa Uganda mu Amerika
Robbie Kakonge era nga kino kyakolebwa mu kaseera nga kisuubirizibwa nti envumbo ssaawa yonna yonna zanditomera Uganda era nga n'enkolagana wakati w'amawanga gombiriri erabika ng'eri mu kukyankana kubanga mu February Seneta wa America Jim Risch gwe mbadde nga nkutegeezaako kakati enfunda eziwererako ddala yavaayo n'ategeeza nti America ssaawa yonna egenda kuteeka envumbo ku Muhoozi olw'ebikolwa bye ng'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda. Ate ng'ajjukira nti bajenerali abawererako ddala baateekebwako dda envumbo olw'okutulugunya Bannayuganda naddala abo ku ludda oluvuganya. Muhoozi ebimu ku ebyo ebimutadde ku nninga kye ky'okuba nga avuddeyo okwewaana eky'okutta abawagizi ba NUP ne yeewaana eky'okutulugunya bodyguard era munywanyi wa Bobi Wine Eddie Mutwe eyakwatibwa omwaka oguwedde ku biragiro bye. Ate n'atakoma awo wabula era Muhoozi n'atomeregana n'awaanyisiganya ebigambo n'abakungu ab'enjawulo nga ambasada w'eggwanga eri America ku Uganda omukulu William W. Pop awamu n'abakungu abalala. Wabula mu kugezaako okwejjeerera mu kugezaako okulaga nti nno mulungi eri abo abalina obuyinza, Muhoozi gye buvuddeko ennaku ntono nnyo emabega abadde ng'avaayo ng'ateekayo tweets ku mukutu gwe ng'agamba nti Uganda ejja kuba erwanirako Israel mu lutalo Israel we yeegatta n'Amerika okuba nga bakuba eggwanga ery'Uganda. Kati bw'ampuliriza ku Point Media UG alipoota eno etulaga nti akazito Kyagulanyi kaateekawo kali mu kuwulirwa era abo abali mu buyinza wano mu ggwanga erya Uganda bakola buli kisoboka okulaba nga basobola okwanikula oba okukkakkanya akazito ako. Kakati gwali ku mukutu ogwa Point Media UG kansubire nti embeera yonna yonna nga bw'eri mu kutambula okitegeera. Ebikolwa bya Kyagulanyi biyinza bitya nga bikosa gavumenti ya Mwami Museveni? Genda mu comment section obeere ng'oteerayo ate ggwe ki ky'olowooza. Sigenda kusukkawo, mwebale nnyo mwebeere ddala okutambula naffe bulijjo. Kambere nga mbaagaliza olunaku olulungi, wiiki ennungi, mweraba.